Omuyimbi Rema Namakula ne David Lutalo bannange mbalina maaso awo nga babatwala ate gwo omuzimu gwa jjajja Ichuli bannange guloosezza omwana Jeanette gumwogezza ebyama byonna ogenda kuba ng'obifuna maaso awo ate ez'ensonga za Wizo nabyo tebinnaba kuggwa. Mugamba mutya mwasibye mutya abantu bange kansuubire muli bulungi ng'enkola yaffe mbasaba vidiyo eno mugippere like era neesaba gwe wenna atanaba kusubscribinga wano ku Sylvia News Extra nti mukwano subscribinga era onyige notification bell olemesibwanga byonna bye Sheikh Hamad Kakayire ono nga mulumbi wa dduwa era ng'akola ku nsonga z'obufumbo bizinesi tezitambula bulungi oyagala kugenda bweru n'ebintu ebirala bingi nnyo enamba ye y'essimu munnange ate bw'eri awo ku screen munnange nkutandise niba n'abaagalana Kanale Mugume kw'otali ne Shasha Ferguson ate mulowooza tebe ekyayi era yo omukazi avuddeyo n'agamba nti omwenge omusajja anywa nnyo omwenge era gwe gubaawudde munnange okuva we yatandika okunywa omwenge afuukira ekizibu muyina mu maaso wano ng'ate ayina by'attottola ne maama ng'obulumi bungi nnyo kale katumulaba. You get out. That I really don't think it's important to actually, come out and fight. People who share the same bed, people who used to deeply love each other, people who have kids. I think that's where marriage gets more sensitive when kids are involved. So you need to be really, really careful on how you treat your partner out there in public, how you talk about them, how you do things generally. So when it gets really toxic, you can as well get out, keep quiet, and move on with your life. Someone you have a family with, someone you have kids with, on social media, and you want to have these wars because you're angry, because you're upset. People go through pain. Byebyo nno munnange omukyala alaga ayina kyabadde ayitamu ekiyitirivu naye bajjaaji ba kuno nga bwebamanyi bo tebeewummuzaako ate mulowooza tebatuleetedde ekifaananyi nga Shasha Ferguson ali ne Andrew Mwenda bannange mbwerabye ebimu ebyo abaviiriddeko okwawukana mbu omukazi abadde tatereera wamu nga dda eno n'eri kale bibiri bwe nkuzzaako eno omuzimu gwa jjajja Ichuli munnange ate guvuddeyo ne gubotola ebyama era nga wengendo batuusaako mu katambi maaso awo ono omwana ayogera ebintu bino jjajja Ichuli yagenda okufa yali amaze okumuzaala era nga amaze okumwanjulira abantu be n'emaama ebiri mu katambi byo bitiisiza ddala era ng'abantu batandise dda okutya ne bagamba nti naye bayinza okumutta. Era mbadde nnyina kubeera nkoko njeru naye tatange yaze n'aŋŋamba sigendayo simanyi nsonga waki yaŋŋaanye naye nze nabadde ngenda genda enkoko njeru yaŋŋambye nja kugenda bugenzizza nandabe ku jjajja wange buli jjajja nga ŋŋamba ebikwatagana n'okusomero lyange wenyina okweyisa webityo bulijjo saagala bibagamba naye leero yabadde aŋŋambye ntuuse obubaka ku Ashbaga sikumanyi naye amumanyi nsaba ontambulize nno vidiyo gimuntuusizeeko tatange yaŋŋambye owe jjajja wange zana by'olina omuwa oba omugambe by'olina omugamba byonna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bw'atyo munnange jjajja Ichuli ate bwe yaloosezza omwana era n'amugamba agambe Ashbaga kato agende ewa taata we abeereko ebyama ebyekusifu byamugamba naye ekyebuuzibwa biki ebiri ku ssomero oyo omwana gy'asomera era abantu bo bali mu kutya bagamba nti ono omwana naye abaamutta bayinza okumu bwe nkuzzaako eno ewa Rema Namakula ne David Lutalo era nga munnange dde oluyimba lwe baayimba lwabazaalidde dde obuzibu era nga ye Dagenera avuddeyo n'ategeeza n'agamba nti buli paati David Lutalo gye yayimbamu agenda kugiteekamu ate eddoboozi ly'omugenzi Mozeredio kale ky'olina omanya obusungu bo bungi nnyo nnyini ddala ate yakise Kawumalu naye mulina mu maaso wano kwegamba ate ye oba akubye bukubi ku mutwe bannange obusungu bungi nnyo nnyini ddala era ne yeebaza Rema Namakula okukyawa Eddy Kenzo bannaaye ebyo bingimu naye akatambi katukalabe titulina kyakola ate tweyongereyo n'agaaleero. Rema Kulashi wange yakubye akayimba kayimba kali kanyuma naye yakakubye n'akasajja kessaagala kati oba oyagala ozina oba oli awo nga kawoganiddemu yanvuganya ate kano ono ye laavu kamisona ne kawuuna
nze kampuunira nabubi Crush wange obuyimba buyimbeko ne bali eri bakingisa abayina positive vibe lwaki oyimba naye nga wankyayira Kenzo simanyi oba ndi kuwaaki ali eyabonaabona ali ne banyamutoolo babonaabona engeri gy'obonaabonera mu nsi ng'oyina erinnya ng'oyina ssente naye ng'obonaabona lwa kintu ekyo ati bloken kati anoonya replacement yo yabula bw'ati ate munnange David Lutalo oluyimba wamma bwe lumuzaalidde ebizibu naye abamwagala bamwagala abatamwagala nabeera gye bali naye nga ye omwami Eddie Kenzo munnange n'Ennyamutoolo toyina waliwo nakyo bagamba era nga b'emirimu bagikwasa bukwako kati newuunya abantu abaddeyo ne badda mu kugamba Rema Namakula kati alumwa Eddie Kenzo asimanyi biki bannange bali abantu bo tebabalinako bali ku byabwe kugamba bakola bintu bibatwala mu maaso naye oyinza osanga bwenkuzaako eno ewa Reverend Father Edward Lwanga ow'oku St. Charles Lwanga ono nno munnange avuddeyo ne yeetondera abazadde oluvannyuma lw'omuzadde omu eyaleese omwana okumubatiza mu kyaki naye ono omuzadde yasasamazizza abantu abadde bazze ate munnange okusaba bwe yaleetedde omwana we ate mu kimotoka ekyo ky'olaba nga kyetambuza kyokka era nga kiri ku maanyi g'amasannyalaze munnange abazadde abamu tekyabayisiza bulungi kwegamba olw'ekikolwa kino yakoze ne bannange competition eziri mu bantu zo muziraba kati ndowooza omulala wanajja okubatiza ajja kumuleetera mu nnyonyi kino nno munnange Reverend we yalabye nga abantu tebakisanyukidde ate munnange n'avaayo ne yeetondera abo abantu ng'ate amawulire agenako agaliwo amalala oyo musajja mukulu gw'olaba kaggwa ensonyi bw'ati we yasse ku bakyala be babiri n'abakuba emiggo giri gye bayita vaawo mpitewo by the way sina miggo ekyo ky'olaba kyakutte ebadde ejjambiya gwe wena ayagala akatambi osobola okujja mu inbox yange ate naawe ne weerabirako bano abasajja b'ennaku zino bo simanyi na kumanya omusajja abadde akuba abakazi naye nga bakubisa ejjambiya naye ekyomukisa omulungi talina gwe yatemye era ejjambiya terina gwe yatuusizaako obulabe kati ono gw'olaba alinga mu buraka yagudde mu mazzi agwokya omukazi najja akabina konna naye ng'omusajja ye tapowa munnange Sister Junior ate mulowooza maaso awo mweyina mu katambi ng'ayogera ebigambo ebiwanvu ebisongovu eri Ssanga lya Mbogo era agambye buno munnange Ssanga lya Mbogo bulijjo amukubira amasimu ne boogera kuno suka bayita okwetega bannange ngenda kubanga namwaze mbatuusaako Buganda nno bambi ejja kudda ku ntikko bwe naleka vidiyo ko Mumbejja Ssanga lya Mbogo ng'alambula ekisaawe ekya Western awo ng'ali mu katulakasuuti ne mmanyirawo ddala bwe buno obwerufu Katikkiro bwe yatugamba Owekitiibwa Mayiga obwerufu tubulaba bano Mumbejja Ssanga ka vidiyo ko luyale katuleka gutusingidde ddala ne lwaki Buganda tentuma nentereza enkwatagana wakati wa gavumenti n'emmengo nenyina nenkyalira Omumbejja Ssanga lya Mbogo e London ne tunyumyamu ku butya Buganda weesobola okukwatagana ne gavumenti Mumbejja yanyirira era Omumbejja yankubira luli Ssanga lya Mbogo ng'agenda mu Davido nangamba Sister Junior I need your company omanyi abeerayo nga ndaba Omumbejja kati the other time yankubira nangamba I'm Princess Ssanga lya Mbogo can you escort me to Davido nemuga Ssanga lya Mbogo nkooye nali nva nakusamba mupiira nemuga I'm tired Bujoni yolimba kale gwe wankubira she's my friend manya abala bagala nnyo abavubuka nga ffe wani serious abala tebagala bantu bali serious girls don't love men that are serious bw'oba yagala okulya abakazi be unserious kati oyo Omumbejja oyo n'agwa ku bbuluno ke Ssanga lya Mbogo n'agwa ku bbuluno tadda mu lubiri Ssanga lya Mbogo n'agwa ku guluneedi hale
wabula bannange Sister Junior ye mbusanga lyembogo yamukubira essimu bwe tweyongerayo n'omuyimbi Big Eye ono nno munnange ng'ababukedde TV bamwambalidde ne bagamba munnange mukulu ssebo Big Eye omukulu principal amasanyalaze ge yakuwa gakugolola ngoye munnange ate mulowooza tabaddiza backfire abagambye nammwe abantu abaffe ne naye sibanenya bambi nammwe mulina gwe mukolera kati oba bakolera ani munnaye nze simanyi ne naye gwe osobola okumpa endowooza yoba ansa yawo mu comment section kale bwe tuli mu side Ibrahim Mukasa avuddeyo ne yeebaza omuyimbi Sindaleera agambye nti ntwala omukisa guno okwebaza omukyala omuyimbi nakazadde w'e Uganda Ssanyu Sindaleera abasinga gwe bamanyi nga Sindi Ssanyu okukola ssente n'atikka omusajja n'amusindika mu mambuka ga Amerika okusagulira famire ye era munange n'asembayo n'agamba nti ddala oli kabaka kale bibadde bigambo bya mwami Ibrahim kati kyesitategedde oba abadde amwebaza oba abadde alinganga ayina kyayisaawo naye ng'ate bwe tuli mu sayidi ezeyo munnange bawasindi tali mu Uganda omusajja yatema dda bwenkuzaako eno ate mulowooza ex wa Mickey Wine tabikoze yafunye dda omuhusband wali wonna tolina kyotugamba naye mama omuhusband amukweka bitya ate kyendabye bonna kala zifaanagana bombi beeru kale bwe tuli mu sayidi ezeyo Mickey Wine ali eri mu ssanyu ly'ekitenono naye yafunye endowooza yagambye maama neekubagiza n'atuusa awa nagenda ng'ebyokusanga manyi omusajja agenda kuno so nga Mickey yali yankoowa kati nange kamubeko ekibaate ky'omusajja omweru naye nga bwenkuzaako eno ewa Wizo munnange abantu abasinga baanakuwadde oluvannyuma lw'okumulaba ng'ageze wali yanisikini ne naye nga embeera ze ziraga nti alina obuzibu obunene nnyo obw'amaanyi bw'ayitamu era nga ezimu ku ndowooza z'abantu katuzirabe maaso amanya nti omugenzi radio olunaku lwe yafa ne Wizo mujja mwesonyiwa Wizo alina akatambi mwe yalabikidde ng'ali ku fangoni eri ku kitebe ekikulu ng'ali ne alien skin naye ng'alaga akooye yabadde anywedde ng'akooye ng'akubiddwa abantu ne bagamba bannange depression people can mean to be depressed omulaba oyo Wizo ali depressed nga bw'omulaba awo byasuubira musajja atusi byalaba munne nfanfe right hand man we Ssekibogo radio yafa olunaku lwe yafa ne munne kambabuulireko ekintu kimu mulaba Wizo yeetaaga help ey'amaanyi lwakuba mwe munnange mukibuusa amaaso Wizo yeetaaga help ey'amaanyi nnyo era omulaba ate ebiseera ebisinga atera kujjayo ekyo kyawulira ng'akubiddwamu munnange abantu abamwetoolodde munnange mami waffe Sandra Teta munnange omwami waffe era abantu banaye temujajinga abantu mwe temumanyi Wizo byayitamu yamanyi byayitamu yaziika munne kale era munaye tebagamba munne ate bw'ofiira osula ku malaalo naye waliwo abatawona people don't heal people heal differently Wizo ayinza okuhiiringa ku ekino ekyatuuka ku radio nga paka mbukadde bambi temumujajinga nnyo temumujajinga zezo nno munnange ate ezimu ku ndowooza z'abantu nti bannange temujajinga Wizo okuva we yalwirwako mukwano gwe ttaanu w'enfanfe munnange kale naye obulamu bwakyukira ddala gaata amawulire ag'ennaku agaliwo agava mu famire y'abasenta mu Robert Kyagulanyi munnange maaso awo waliwo akatambi nga kakakasa nti ku Dax Vibes kw'otadde Mickey Wine mu kuliko omu munnange agenda okuttibwa era kambatereka akatambi kano nammwe atyemu ebisingawo Mickey Wine ne Dax Vibes muwulira ebigambo bino omu ku mmwe baagala kumutta Museveni ayagala okutta ku Mickey Wine oba Vibes kumwe ababiri kuliko omu gwe baagala okwassasinatinga mu ngeri yonna oba accident oba masasi oba kiki oba butwa buli kyemukola mwebeereremu twakoowa okukaaba Mickey Wine oba Vibes okumanya nga bano abasajja bazibu nnyo His Excellency family
oba senta mu family temwina nyumba gye muzimbe ewammwe mu kyalo eggomba ennyumba yammwe bagitutte ne bagiwa Museveni gye muzimbe eggomba ku kiggwa bagimulaze yonna mbu muzimbye ennyumba eyogeza abantu obwama ku kyalo era Museveni yagifunye mu vidiyo buli kamwe akagirimu nga bwe mugizimbye buli kimu kyonna bwemba nnimba nga temwina nnyumba gye muzimba ggomba byonna byenzize nga njogera mbeera mbalimba Mick ne Vibes mwegendereze nnyo omu ku mmwe byate ebyo nga tubyerekereza maaso wano nina akatambi munnange waliwo eyakolera munne engatto ninaye ate byagenda okufundikira ng'eddidde nnyiniyo kennyininyini kale akatambi katukalabe tweyongereyo ne Honorable Speaker Anita Amonga bannange la haula maswali ono mwana alina bontwe alina empumi emulinga viranda empumi ogyetaazaaki omululu ogukujjudde wagukola ne ku mpumi n'ogamba bakwongera endala. What kind of forehead is this? Simanyi olina sunshine recorder. Ani yakkonya omutwe? Ki ekyakutuusamu embiira? Genda bakuwutemu amazzi mu ekyo ekitwe. Omwana ettwe limulinga ettako. Alina akatako wano mu maaso bw'ati pa. Ye baaba mwana mulenzi pressure 24/7 agatoko kamutuukira ddala wali wonna toyina kyotugamba bwe tweyongerayo ne Honorable Speaker Anita Amonga muyina mu maaso awo ng'ate ayogera eri abasiyazi era agambye agenda kufafaagana nabo era munzikirize mbasiibule wano ne naye Sheikh Hamad Kakayire ono mulombi wa dduwa era ng'akola ku nsonga z'obufumbo bizinesi tezitambula bulungi oyagala kugenda bweru n'ebintu ebirala bingi nnyo enamba ye kweryawo ku sikulini omukubirako ate munnange n'osobola okumanya biki ebisingawo kale katulabe Honorable Speaker Amonga ban and freeze of assets. I am told I have so many assets in UK and a lot of accounts in UK. Unfortunately, I've only been in UK once. I don't even have a postcard in UK. Honorable members, these sanctions are politically motivated. The bill that you passed in this house, we are carrying a cross. I am carrying a cross for the 48 million Ugandans. The LGBTQ Act, the Anti-Homosexuality Act, the law is what is causing all this. This may not be the only ban. Another one will come. In the pretext of corruption, theft, what, all those kind of things will come. But we serve a living God. We serve a living God, and we will always not allow bamshafters in Uganda. If they want to do, let them do in their bedrooms, not in public. The law is there. It will be implemented. Let whoever feels the heart, let them go ahead. Me, I don't need to go. I have said I have a passport, permanent passport, to Bukedea and to Buyende. I don't need a visa. So, honorable members, you need to be very firm and fight for your people. Just imagine it is your kid who is being sodomized tomorrow. But I am telling you, those sanctions, I have had an interaction and we've gotten to know all what the sanctions are about, which the Minister of Foreign Affairs is here. And at an appropriate time, the head of state will also respond to it, because that is an indictment to Parliament of Uganda. You did pass the law yourselves. Me, I didn't even vote. I shared and you voted.
So I am not worried. And if they feel I have property, go and freeze them and see if I will complain. Even a postcard you can. I would like to categorically tell you